Oluvannyuma lwa Max okwewaayo n'agenda ne bamuggyako omusaayi ne bazuula nti omwana Chris si waabwe, batudde ne bannyina nga basala entoto. Butya bwe baatulidde maama ne Douglas nti omwana Chris si waabwe. Ddala osemba aba famire eno batule baatulire Douglas oba baleke Douglas yeenoonyeze ekintu nga ye. Max agambye banne nti agenda kubeera akibuulira maama yamanye engeri gy'agenda okukikwatamu. Naye agenze okubabuulira nga maama yamutuuzizza dda era n'amugamba nti omwana Chris si wa musaayi gwabwe. Maama n'aliya kitinga, maama n'ayomba era n'amubuuza kiki ekimututte ku musaayi, lwaki tebagenze mu bya Kiganda. Kyokka maama ebintu bino byonna abyogera nga tulabyeko mu famire y'aba Fifi nga senga waabwaze, nga bamubuulira ku nsonga y'abaganda baabwe mukyala Ssekiddebe yabategeezaako era bw'atyo n'abakakasa nti abaana gye bali waliyo omwana ow'obuwala n'omwana ow'obulenzi era n'abongerezaako nti nnyaabwe yabazaala yali mukyala mubi nnyo, yakola mwannyinaze ebintu bingi nnyo ebyawaliriza mwannyinaze okumugoba n'agenda era n'asigala ng'amuweerereza eyo obuyambi nga tayagala akomewo neno y'ensonga lwaki n'abaana abo tetubamanyi. Kyokka bwe tugenda ne tutunuliramu ku bikolwa bya bamaama wa Max, olowooza maama wa Max ono tabenga ye mukyala eyali mukyala Robert omukulu eyazaala abaana ababiri abaminsinga mu famire y'aba Fifi, oba ogamba nti nedda waliyo abaana abalala? Kuba opusoni nnyingi ez'okubanga mu famire y'aba Fifi abaana abalala gye bali abaminsinga, eiza kube tulaba wano essaawa ya leero oba kube tutannaba kubeera nti tulaba. Bwe batabanga Max ne Nahia bayinza okuba Max ne Birungi oba si kyo nga William ne mwana muwala Maya, kubanga tulaba bingi ebizze bikwatagana, obeera si kyo nga Sam yennyini eyayagala nnina ate nga yayinza okufuuka muganda we. Kwegamba ebirowoozo n'okukubaganya tukyalina bingi, naye ggwe olowooza ddala mwana ki aminsinga mu famire ey'abannina ku William, Sam, Max oba ku Nahia, Birungi wamu ne Maya, mwana ki ggwe gw'olowooza ayinza okufiitinga mu famire y'abannina nga bw'ogiraba, era mwana ki gwe bazaala ebbali? Njagala obeere ng'ogenda mu comment section obe ng'oteesa nange. N'ekyokubiri, enteesa y'aba Max gye bateesa ne Nahia wamu ne Birungi ey'okugamba Douglas, njagala ombuulire ddala bagambe Douglas oba Douglas bamuleke yeenoonyeze ebintu nga ye. Ekisooka nti Douglas nga Douglas omutima gwatandise omukubira, yatandise okufuna ebirowoozo ebigamba nti oba ddala Joseline kyava nnengeza, Joseline kyava nvuma, Joseline kyava nnangira okuluvuubana n'obuteenyinyala, yandibanga omwana Douglas si wange. Jjukira nti yafunye ebirowoozo okuva nga alowooza nga Samali amugamba nti ekibawalanya oba ekitaddewo empalana mu famire yammwe ekitaddewo obunkenke batoobo kye bakuyamba kya mwana ono, gwe kyebuuze lwaki omwana bakuyamba. Kugamba ng'otunuulira Douglas ng'ali mu birowoozo, ddala singa essaawa ya leero bannyina bavaayo ne muganda we Max ne bamwatulira ekintu kino, Douglas agenda kigula oba Douglas stiiru tagenda kukigula? Kimu kyakubiri, Douglas bw'anaaba akiguze anaakoma ku musaayi gwa Max oba nga ye Douglas anaasitula Chris n'amutwala n'amwekebereza nga ye kennyini nga bamuggyeko omusaayi ne Chris ne bamuggyako omusaayi, olowooza ki ekigenda okudiira? Kimu kyakubiri nti senga alaze bannina nti balinayo baganda baabwe era n'abasuubiza okubeera ng'abanoonya, ddala singa abanoonya n'abaleeta nga be bamu ku be bamanyi mu famire eyo, oba William oba Sam, kuba William ayagala maama waabwe ate era nani ne Sam yayagala ni maama ate n'ayagala ne nnina, ddala bwe kizuuka nga bano be baganda ba bannina baba bagenda kukola batya? Kubasenga abagambye agenda kutuuza meeting, agenda kuyita tata waabwe Silver batuule wamu babeere nga bateesa ku nsonga na kiki ekiddirira, bazudde batya abaana, babanoonyeza batya? Naye nga n'abazadde ebiseera ebisinga bano ngenda kuba nenyaamu nti weewaawo nti ne mwannyinaabwe yakuuma ekyama
n'atakibuulira baana be. Naye bwe bandirabye ng'avuddewo, bandibadde abaana bababuulira amazima, kubanga ebintu ebiseera ebisinga nti omuntu lwafa ebintu bye lwe bimanyika lwe bivaayo, nti taata wa bannina we yandifudde, basenga ne taata banditudde. Ne babuulira abaana bano nti waliyo baganda bammwe, omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi nga be bakulu bammwe, wabula tetumanyi gye bali, tetumanyi nnyabwe gye yabatwala, n'okubamanya tetubamanyi. Naye abaana bonna abalijja mu maaso gammwe oba bemuliwulirako, mukimanye nti kitammwe yaleka abaana. Eyo nno ye nambulula. Nze ŋŋamba nti basenga ne taata gye bandirambuludde abaana bano. Naye senga abaana bano tebatambudde, tebataddeemu maanyi kunoonyereza kwa bya kwalumbe lwa taata waabwe. Nsuubira nti bino babadde tebagenda kukola ki, kubeera nga babitegeera. Nabwe kutyo bwe nzira ku saidi ya mama wani wa Dagala, sisenga ddala kinaazuuka nga Makisi oba Nahiya oba Birungi oba Dagala si yennyini nga yatali wa famire eno. Ddala olowooza mama wa Makisi agenda kukola atya, oba abasigadde baba bagenda kukola batya? Era kyakuyiga ki nga gwe mukwano gwange ali eyo angoberera ky'oyinza okuba nga oyizeemu? Nze n'ekyamazima ndaba nti kyandibadde kirungi nnyo mu nsi muno omuntu n'akuuma obwesigwa, ate kyandibadde kirungi nnyo mu nsi muno omuntu n'ayogera amazima. Nti kubanga waliwo ekintu ky'osobola okweka olwaleero n'ekyo kigenda kuvaayo, nti ekintu ne bw'okikweka emyaka 10 kisobola okuvaayo. Naddala ekikwatagana ku musaayi, bangi tubalaba, abaana ne bagwa eddalu, abaana ne bafuna embeera embi, abaana ne batasoma, abaana ne bafisinkana ebizibu mu nsi muno. Naye agenda okunoonyereza nga bamugamba nti awo w'oli si we baakuzaala, awo w'oli si we wamwe, nenga just kintu kimu kyokka kye kikuganya okuba obulungi. Kati olusinga bw'olaba Makisi, nti Makisi aganya okuba obulungi. Makisi ye mukulu wa Dagala, si ye mukulu wa banne, naye embeera mbi, asabiriza busabiriza, akasente akajja ke kamuyita mu ngalo. Nti ebiseera ebisinga buli lwe bakuteeka awantu nga tojyawo osobola okufuna ebizibu. Ky'ova olaba nga nze ŋŋamba nti yandibanga Makisi ono mu butuufu si wa mu famire ya Badagala, so okusinziira ku bizibu byazze asisinkana nga yo omuntu. Era gwe ogamba otya? Njagala ogende mu comment section obeere nga oteesa wamu nange, naye nga nyongera okukwaniriza gwe yakatwegattako naawe yatwegattako edda wano ku Museenene wa Nnyana UG Media. Ninkusaba okulayikinga, okukomentinga wamu n'okusharinga.